Poliisi eyiriddwa bukubirire okukakkanya abasawo ababadde beetegese okwekalakaasa enkya ya leero emulaga ku guest house y'abasawo okulemesa abasawo abagezesebwa okwekalakaasa. Abasawo bano bwe balabye guli gutyo ne boolekera ku ttendekero lyabwe erya College of Health Sciences emulago wabula ng'eno naye abasirikale babalumbyeyo. Bano basoose kuwanyisiganya bisongovu n'abakuuma ddembe nga bagamba nti kye bakola akiyamba ggwanga lyonna. Poliisi erabye tebasobole n'esooka okubawooya woya nga we bakkiriziganya nabo era ne basaba okukkakkana mu kifo kimu wabula nga luno lwonna lubadde lukwe lwa poliisi okubakwata. Have you ever cleared anyone to demonstrate? Yes. Where? There's no stamp. Nti babakwatidde bwereere nga babadde baagala kwogera n'abamawulire mu mirembe. Abasawo bano bagamba nti embeera yaabwe mbi nnyo era nga baagala gavumenti ebayambe. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukulu.